Jibadde miranga kusomero lya Bamuzibe mu district ya Mukono. Abaana 11 bajiridde muliro Gukutte Essomero babadde basula. Atabalala mukaga ne basimatuka n'ebisaga ebyamaanyi. Era baddusiddwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Wabula nga basatu ku bota asibe otasulewo yali ku mimwa. Essomero eri ku Omuliro gye lyasala School for the Blind erisangibwa ku kyalo Lugga mu ggombolola y'Entenjeru mu disitulikiti y'e Mukono nga ne gye buli eno omuliro guno tegunnamanyibwako guvudde wabula gugenze okuzikizibwa ng'ekisulo ky'abayizi abali mu kibiina ekisooka kyonna kisaanyeewo. Abayizi abafudde kuliko Shamira Kalamu wa P5, Agnes Natuma wa P1, Veronica Namulondo wa P1, PC Nalumansi, Patricia Mudondo, Pretty Piriyote, Keti Nandutu n'abalala. Era omukulu w'essomero lino Francis Kinubi atubulidde nti omuliro guno gwatandise ku ssaawa nga 5 ez'ekiro. Tubadde tuli awo ssaawa 7 ogw'ekiro ne tugenda okuwulira metro ng'akuba enduulu. Fena ne tubuuka mu bitanda byaffe kubanga already tubadde tumaze okuyingira mu bitanda okwebaka. Okutuuka yo ne tusanga ng'omuliro gukutte nga enduulu zivuga. Emiryango gyonna egifulumya abaana nga omuliro gumaze okugizingako. Abamu ku bayizi abasimatusa omuliro guno bagamba bawulidde kintu kibwatuka n'ekyaddiridde kulaba muliro. Nambika anti nenziruka wabweru n'abaana n'abalala ne bangoberera. Kati nze ngenda okuzuukuka nga muliro gwatuuse dda ne mbuka ne ngenda wabweru ne ngenda wali emango tuli ne tujja ne tubeera wano. Abaana beeno ddoomu yakutta omuliro baadde bajja nga badduka bakuba enduulu. Nafune tuwulira ne tufuluma. Bagenze olaba ng'omuliro mungi ku ddoomu. Omukulu w'essomero lino Francis Kinubi agamba sabbiiti eno ku lwokutaano babadde bagenda kukyaza omumbejja wa Bungereza. Kyokka kyewuunyisa okulaba nti ate we bagwiridde ku njega eno. Ku lwokutaano luno nga 28 ate nga security yatugamba nti omugenyi oyo wa kitiibwa nnyo tuteekwa okwegendereza ayinza okuba nga okwekwaso nyingi eriyinza okuleeta obutujju ku ye nga omumbejja oba kuffe ng'essomero kamukyazi. Abazadde abalina abayizi mu ssomero lino abamu babadde mmaziga ate ababa basimatuse babatutte wako okugira nga babakakkanya emitima. Abakulira ebyokwerinda ab'enjawulo nga bakulembeddwamu akulira eby'ekikesi mu ggwanga Meja Jebbi Birungi, KMP Steven Tanuyi, RDC Hajati Fatuma Nabitaka n'abalala bangi batuuseeko ku ssomero lino. Era tugenda kunoonya abazadde baabwe, tutasikinze head teacher atuwe listi z'abazadde oba ba guardians oba ebitongole ebyaleeta abaana bano. Kati ebitongole ebyo ne ba guardians nabyo tugenda bitaskinga okubanga ate nabyo bituwa abazadde baabyo abatuufu kubanga tugenda mu process ya DNA. Abakulembeza okubadde aba district ya Mukono ssentebe wa district ya Mukono Reverend Peter Bakaluba Mukasa. We wawo heavy everybody walk.